Oli kuyigana lifestyle amanya nze sega wa mulishidi. Mwe bale kulaba kusana kugoberera ente kateka zona zitubatira yo. 0 musanvu 0 mu 9 mukaga 8 5 2. Namba ya simu jetekeddo kuyita ko gwena nkuba cheyongo va ewerwe gwanga. Ngwandi agaddo kukomyawo mu kitundu kyo kyonna jona abobera. Ojabbo tulabako. Sega wa mulishidi alongside Salina Sif. Enchima. Watu lemye tujabuka o, watu jawala mpao, kubanga nchima yejo bela mchindu. Kale, nsonga za Byansi Reloaded, ne Byansi jebya gwera, Mwami Yosefu, omuwala Nalugo, Chisache, Kosa ne Fazira, zeziri mudiro. Nsonga za mawano, era, mbeo no mkugu mwebio, nga tutemela temela mna atubulida, ani mchama, ani mtufu, nga simulala, yona tudde wane mabali kanso ke mureke ababuze ko no luvanyuma tweyongereyo ne yaza samwale ku mwaka wale ku musala kubanga mugoberera ngana lifestyle njya tumira ko abantu basaze ku banga batambula ne lifestyle bindi okay nga bafe ntebe mureke na jibagenzi yamanya gona njya gamenyurara na yi wakiri njya kutumira ko mchara Diana ne Maritini. I don't know what I love with a bit. Yoli Katika Kati, and song Zamwami Yosefu Sadi Mudachika Bidi. So contemplate a merry moon. Obucham Wamze Yosefu Budiwa Kumanga Yalagan to Moro, you see, I'm Zariata Mina Kakwat. Not Aban Walagan Tiakola Charity Cham. We chamber Moses Jungan Yoko. It's so come. Omsajo Yanitata one. See, I'm Zari Vedda. See, I'm Zari Vedda. Obey the Muganda wa Tata Wamu Omuala. Obey the tattoo, but over tat. Over tat. Kakati ate, which is Sukan Okumanti, Muganda wa tat, obra. Ba wa mama wani, Omuala, or Yavatat Wanda. Okay. Chotishiba ko abantu bebuzabuza nnyo nokwefula abataina magezi anzi sinze muzala anzi siwa chikachange kuba busi kuba kuongeze ebyo nengo mtu ategele watasoa kola chi kogera chigambo ngecho kati ekintu kyokubanga osenda senda muwalawo nokumwegazikako mukyamu busokere nda era toyinza kungamba toyinza kungamba watoyinza kuvana otayeko okweuze okuzauza ke bintu bitaina makulu era abantu abakola ekikolwa ekyo ekyokubanga baganza abaana abajja ne nnyina waba wali tuyagala waba wali oyagala mwana wali mulinze n'akula nnyina n'otakola ki n'otamusenza oba n'otamwagala naye oba wayagala nnyina kitegeeza nti oyo mwana aba afuuseewo kubanga kya bulijjo abaana bakula n'abeerawo nga ona mukuziza gw'atwalanga kitaawo waddala ng'oluusi si yamuzaala naye olw'embeera gy'amuyisizaamu abataatawe kati abamuyita ati abamuyita bba wa maama abamuyita taata era n'ono tasobola kumuyita nti omwana wa mukazi wange aba mwana we kati eddakiika ebbiri ziwedde anti munaŋŋambye maliriza kati kaakati mu nsonga bw'etyo ndaba omuwala Nalugo ayingira amaka alaba buli kimu weekiri tafudde ku myaka tafudde ku ki yafudde ku bintu olabawo obwesigwa n'omukwano ogunaagenda mu maaso wakati waabwe bangi nnyo ensangi zino abakola ekyo abawala na actually n'abalezi batandika omuzoo okay. Nti omuwala ajja aba agendewo omuntu actually tebagenda wabakadde bokka waliwo bagendewo abakadde nga baziza nti ono wafiira mba n'omugabo okay. Era ne yeetega waakiri n'afunayo n'omwana amanye nti omwana ono yajja okunsiba mu maka guno ng'onaakoze ki avuddewo najja nga baziza ekyo Nobo mula najja nagamba nti ono kasita mubebeeta ne mubibiita ne mususuuta ajja kuntemberayo baka poloti oba ajja kubaako kyampa ngende mbuuke ne ki oba ngulire kabanja nzimbiremu akayumba mbuukewo n'ekyo oba kinaafiira oba wanaaviirawo nga nze ndi bulungi abo nabo bangi kati waliwo n'abalala ababaza obubaza nga tagenze wa mukadde nti oba mulwadde wabula najja wamuli kidigabwe najja nakubala nti olinawo emmotoka ayinawo ennyumba ayinayo ekyapa ayinayo ebintu ebyenjawulo namanye nti newemba za keki yamuli kiditongolira nze simwagalangako era najja nakubika kyebayita omukwano naawe n'okola ki n'oziba okakananga naawe kyabaze okituukiriza
Chona chwa babu sena chwa babu sena chwa bachikole nendeji. Amubanja bachikola. Sote bachikola kwa wakade voka na bafuka bachibakola kwa. Kakati na bafuka bachitandika. Uli na wala chimami, biba bishuga mami. Na achibana na gamba ha, chino kastana chijamu za chijemu. Mteka kochi, emisini. Mbaka kastana chijamu, mbaka moto wakabazizo bachichi. Chona uli chifuna, nga yeyongirayo. Kati ebi abantu bagenze babifula. Chingiringa business, babi kodi na draka, chibichi alibi hapo. Omuchara chisachi, bamo isamu amaso ngewe wadaba. Anobe oba agume obufumbo yebutu yebubeya. Aa, waluwe chintuwe chimucho utasola aguma. Inanga wachigumilo, jakwe jusebi na achifamu. Omutu wosika anga nye chintuula banga techinje chite. Nebu uwogeza jakutuka na cho. Una kutukana cho ojagweri obenga to chifunyemu kubanga chiba chikutuse okay. Kati ebisene bisinga bambe abachala abamu bagenda nebaloza nti obufumbo bwagenzemu obagwalimu yenkomerero obanti obufumbo bwayingido omusajja gwafunye ayasinga abasajja bonera imugalanda wabasajja kitali kitu kiringera na abasajja abamu nafuna omukazi naloza nti ono we muta basigira kudda mukufuna mukazi olimba abakazi gye bali nabasajja gye bali. Ekitofu kiri nti si kirungi kubanga otangatanga nono n'oli obanga ova wanodda wali oddawali tekyeka bulungi naye ate w'obeeranga ewantu nga mutofu owulira ogezezaako ekimala omusajja akola ebintu by'enjawulo omusise omubuuliridde mukoze buli kimu ng'owulira mutofu aganye nga bulako kimu kyakujja mbulamu bwansi eno lwaki olinda ate obulamu okuvaamu omusajja akulaze ayagala buli mukazi amusala mu maaso omusajja akulaze takoma ku mukazi amusala mu maaso ayagala n'abawalabe. Omusajja akulaze nti takwetaaga mu bulamu bwe bwonna akulabanga kifaananyi then bwe lwaki okakanyo nolaba nti gwe obulamu bwawe bwina okubeera otuuke okwejjusa mu bukadde bwo nga n'abaana bo bennyini omusajja oyo atuusa obbaagala kubanga kye kijja okuddako kakati obutaleeta mbeera gy'ogenda kwejjusa mu bulamu bwo bwonna ekyamazima tambula viro ki. Waluwe bintu imu nga olina okukkiriza n'omanya ekyo kiganye n'okuba mulimo nti ne oba ogwagala otya n'olaba ng'embeera mutuufu ekususeeko n'olaba nga mutuufu otuuse kussa erigwa mu buzibu omulimu gute. Katonda si yenkomero gye yakola ki abantu mulowooza nti omuntu w'oli obadde oli ku mulimu ofuna emitwalo katugamba 5 oba 7 mutuufu embeera nejja ng'oteeka okuleka omulimu ogwo. Wabula gwe n'olabira ddala nga singa nva wano mutuufu ensi ekomye ogenda kutuuka ate oveewo nga toyagadde kubanga enkomerero yeebeerawo ate awo si watondebwa okufiira. Kati abantu abamu ekibatiisa nti bane nzizaakoki bane eky ekigenda okuddako Katonda yamanyi ye yakuteekawo si gwe yakola ki ne obufumbo Katonda waba yabukuba mutuufu n'osika omusajja n'akujooga n'ogeza n'omuzaza n'olabanga kigenyi musajja ayenda alinga ki alinga nkoko. Ekyamazima olaba nga agenda kuleetera bulwadde ate ogenda kwejjusa otuuke olwale ate oveewo ng'oli mulwadde naye okyali mulamu okyasobola okwekolerera okyasobola okwetetenkanya lwaki olinda omusajja oyo okuleetera obulwadde lwaki olinda omusajja oyo okuteekako olubale lwaki olinda embeera okuba nga ate esajjuka nnyo olyoke obeere ng'ate ovaawo nga teweetegese kkiriza nti banne buno obufumbo buganye. Era n'abaana basobola okukira nti bannaye maama agezezaako ekikola ki kubanga abasinga bagamba abaana be bansibyewo era waliwo ensonga gy'otuukako nga mutuufu n'omwana woba omunyonyodde asobola okukitegeera va ku baana abawo n'oba olwakajanja simanyi omusajja akozekati omwana w'obuwala di lwalina okuva ewaka n'abanga buli kaseera atakyalirizaawo sinakindi n'okubeerawo kuba tulaba faziira alika wasinzira ogenda okufuna abasajja abalala. Ebiseera ebisinga bambi abantu tulina emikisa egy'enjawulo. Nze sirina myaka gye ngamba mwana nti ave waka oba nti gino emyaka tolina kubeera wa waka. Ekyamazima tuba n'okusoomoozebwa okw'enjawulo mu bulamu bw'ensi eno. Ojja kulaba omwana nga kituufu ddala atuuse okuva ewaka naye nga tagenda kuvaawo buvi bw'ati agende oba olw'okuba nti atuuse agende gy'agenze ng'agenda kuba nti tuso okuva ewaka ekyo si kiwagira n'okubadde era waliwo ekitere kituuka nga mutuufu olina okwewaliriza okole ki oveewo nti abaana bano abawala ebiseera ebisinga nti asobola okubeerawo ng'akushabuliddwa omuntu omutuufu akola ki amutwala ng'abantu bagezezzaako oba embeera ebaddewo nga mutuufu bonna tasobodde kufuna mukisa oba muntu oyo Katonda gwe yamutonda ayinamu okola ki mutwala. Kati saagala tuteekewo mbeera nti kakati alina okuvaawo kitegeeza nti ogenda musindiikiriza agende
n'omuntu yenna gwana abasaze oba gonda omusaidde ogenda omuteeke mu kubonaabona oba obwe nga amutadde mu muliro agenda abonaabone tolwokuba akuze alina okuva waka newakwadde twaliwo emyaka egituuka ekyamazima ngu olina okwerwanako nti nga newooba ngutufu tofunye muntu akutwala gwe kennyini weekolemu omulimu waakiri ofune wookola ki bw'obeera oba ntegeerekeka nti siteeka era nze sirina garanti ku mwana nti emyaka gino oba 18 oba amaze okusoma naye gyalibadde kirungi nnyo omwana waba amaze okusoma waba amazeeko byabasoma well and good alo aba ate afunye kugamba oba omuteeseteese aba asobola okukola ki okutambula n'agenda naye onoobawo kuba nti alemereddwa wabula walemereddwa weewo nga tewakyali busozi bumwongerayo nawe era aba atuuse kati muzeeyi Yozefu ekyokuwasa omukyalo omupya ng'ate muto ng'omaliriza kya bugunjufu oba tewali myaka gya musajja gyomugaaniako kuwasa kitegeeza mutuufu waabanga kyakola kyalina okukola mu kiseera ekituufu kubanga ebintu bino si kumala gawasa si kumala gagamba nti nina ebbeetu eriwasa okuwasa kulina emitende oyina abakyala wengeze ku basiraamu oyina abakyala bana ate kyekikuweesa obuta toteekeddwa ali n'oba n'abasatu nga oyina ebbeetu eryabana oba tolina busobozi lwaki owasa owookuna n'oba n'ababiri n'oba n'omu nga tolina busobozi kyekikwongezaako nti ate oba toli musiraamu oba oyina omukyala ate lwaki oba owasa mukamuwezi omulala kati obanga ebintu ebyo tobigoberedde kiyinza okuwasa kwo tekuli valid tekulina makulu wabula singa wabaawo obwetaavu nti omukyala agenze omukyala afudde embeera eriwo tolina mukyala tolina myaka gyogaaniwako kuwasa kati aha omusajja afiirwe omusajja ku myaka nkaaga omukazi ku myaka nkaaga awulira ekyagala okubeera n'omukyala weaba wamusiimye okubeera naye omugande kuwasa tojja muganda nti okuwasa tekuliko myaka tekuliko ekiseera okugyako obanga owasa kinyumo bujoozi n'okuwasaawasa ebitalina makulu mukulabako olowooza muzeeyi akyaswala oba aswaza buswaza kati we muzeeyi kyaliko simanyi ebyo bano abazeeyi obaaba yeetaaga okubeera mu keegi n'abeera awo nga nga mulabirira awo musuira ba mmere oba kikiye wega temukiza kwetaaya kwega ebintu byakola biswaza mazima kubanga ye takyaswala nga bw'okyogere kati gwe omwana gwazaala gwe omukyala gwananga mukyala we wakola ekintu gwe owulira akola ki kiringa wonaazaala omwana nga mubbye wamalaaya ye aba taswala era gwe bagaa nti mutabani we yabbye egindi muwala wo bamusanze yetunda gindi gwe owulira nga omerutinze ng'owulira oweddewo kati n'ono muzeeyi byakola talina buzibu era ye musanyufu awulira akola mmeeme ye kyeyagala oba kigisanyusa naye ngaekyamazima babikoleramu n'abanaye bennyini babaswala sibula so balinao abantu bamu webakola myaka balina ebintu byebakola nga kubanga newakubadde babakadde baffe babakulu baffe nga beetaaga okontrolinga nga beetaaga kubanga nga agenza stre nga ye takyetegeerera nga yeetaaga okontrolinga n'omutambulizaako amaaso ku biki byakola so atwegendereze nnyo abantu baffe abakuze ebintu byebakola oyinza okubeera nga gwe tumanyi nti oswala nga ye ali eri yeekola ekigenyi nga gwenooswala naye nga tokimanyi ogenda okutuuka okkimanya nga kyagaziwadda kyagejja tetukyakisobola so tubeere beegendereze eri abantu baffe betukuuma oba batukuuma naddala nga bakuze emyaka ate era n'ekirala nti omuntu mutuufu ng'okyalimu amagezi agategeera omuntu ng'okyalowooza ng'okyalina famire otya n'okuba nga abantu bakuyisaamu amaaso lwaki okola ebintu ebigenda okuswaza okwagala abaana abatanneetuuka okuba nga oyagala abantu b'otalina kwagala balamu bo basezaala bo baani ebintu ng'ebyo banaye tubyewale omuntu ng'otegeera weetegeerere tekulinda kugamba nti kyokola kikyamu obuuso okiraba omanye omuntu ng'okola ekikyamu okimanya nti kino kyekola kikyamu oba ogenda kikola era okugambira ddala kino kyengenda okola kikyamu ate oba okola ekituufu era okikola ng'oli musanyufu nnyo ng'omanyi kyenkola kiki kituufu kale bigambo bya sali nasiifu sibyongerako kubanga bya makulu nnyo